bujulizi nti kkooti eyo omusango yagusalanga 4/11/2022. Ensonga ey'omwenda, oludda luno luwakanyiza ddala ebyo byonna ebyassibwa mu nsala ya kkooti ya Kasolya ate nga kwali kujulira. Bategeeza nti ensala ya kkooti eno yeesigama ku bujulizi obupya obutaalabikira mu ebyo byaweebwa kkooti y'essiga. Ensala ya Kasolya okuva ku lupapula 12 okutuuka ku 15 baalaga obujulizi buno, era nti ab'oludda olwo bassaamu ekiwandiiko ekiriko emika 22 kye baayita abajulizi abalala kkooti ya Kasolya kye yatuuma KL 21 nga kissiddwako emikono gy'abajulizi 6, so nga kkooti y'essiga yawa buli ludda akadde akamala okuweerayo obujulizi bwonna mu musango guno. Kkooti ya Kasolya yalaga okwekubiira omusango guno ogw'okujulira bwe yawandiikira abaajulira gy'eri ebbaluwa eyanga 13 ogw'omwenda 2021 ebayita nga 26/10/2021 okugenda okuw'obujulizi bwabwe. Yawandiikibwa Shabani Bwabo, omuwandiisi wa kkooti eyo. Oludda lwabwe nga tebayitiddwa. Oluvannyuma nabo baaweebwa ebbaluwa ebayita yawandiikibwa nga 15/10/2021 ng'ebategeeza okutwalayo obujulizi bwabwe nga 27/10/2021, so ng'enjuyi zombi zaaliyitiddwa ku lunaku lwe lumu, ensonga 14. Oludda luno era lugamba nti kkooti ya Kasolya yabawaayiriza bwe yassa mu nsala yaayo mu musango guno ku lupapula namba 5 ne namba 6 nti nga 27/10/2021 baayolesa obukambwe mu kkooti nti kino si kituufu, wabula kkooti ye yaswala obutalaga bwetengereze mu nsonga zino ezaali zijulidde gy'eri. Kati yassa ekiti mu mwaka gwa 2007. Ebiwandiiko ebya 1936 ebirimu ebigambo ebiwakanya obutuufu bwa Mulisi Kakenga okubeera ow'Omutuba Kalinda wabula okumuyita omusiige, embuga eno yabiwaddeko dda ennamula bwe yabuusabuusiza obutuufu bwabyo, n'olwekyo nga tesobola ate kuyeesigamako mu ngeri yonna. Ekyo nno kitegeeza nti oludda olwasinga omusango guno ku Kasolya, olukiiko lw'eddiro luno luzudde nga terulina bujulizi bwa ssimba era obulimu omuzinzi okusobola okulumatiza okusazaamu ensikirano y'abaajulira eri embuga eno obwa Kalinda. Awo nno embuga n'esinzidde ku nsonga ezo n'eramula nti abaasinga omusango gw'obwa Kalinda guno ku Kasolya, omusango gwe baawaaba gubasinze, era nti abaajulira eddiro lino omusango okutuuka ku w'Omutuba Kalinda nga biyita eri obwessiga bakazi bw'enjo. Ekyokuna, ow'Omutuba Kalinda atuule n'olukiiko lwe balonde abayima ba trustees abanaawandiisibwa ku ttaka ly'obutaka bw'e Bulembo Koli ng'enkola y'Obwakabaka bw'eri okusobola okulikuuma obulungi. Ekyokutaano, ennyiriri zonna ezaabungibwawo mu mutuba guno ogwa Kalinda Luzzi nga zeeyongera ku zinnansango zeekenneenyezebwe ezitasaanidde zizibweyo mu nnyiriri gye zaava. Ekyomukaaga, Mwami Kalumba Mark omu ku baasinga omusango mu kkooti ya Kasolya ye mukulu w'olunyiriri lwa Kalumba olusangibwa ku Goli Mawokota. Olunyiriri Kalumba lwe lumu ku nnyiriri eziri wansi w'omutuba gwa Kalinda Luzzi. Ekyomusango, embuga eno eyongera okunyweza kye yassa mu bbaluwa yaayo eyanga 17/7/2017 bwe yali etangaaza ku nsonga ezaali mu bbaluwa. Wabula ejuliza ebyava byonna mu kkooti y'essiga bigamba nti omukulu era ali mu nsikirano omutuufu bwa Kalinda Luzzi era ow'Omutuba gwa Kalinda ebuuza abaja Kalumba James nga yeze. Twebaza nnyo kkooti kyekoze kubanga etuwadde obwenkanya awamu n'amazima. Obwa Kalinda Luzzi bwali bwatwalibwa? Bwali tebwatwalibwa wabula waliwo enkaayana nga bannaffe abaasinga ku Kasolya bagamba nti nno be batuufu era balina Kalinda owabo. Kakati kkooti eno ffe tujirira wano mu kkooti ya Kisekwa, bwe twajulira wano mu kkooti ya Kisekwa tuluddewo mu myaka nga 3 n'ekitundu naye Kisekwa obwatuwadde obwenkanya awamu n'amazima.
eraga nti esazeewo eggoye kalindi omutuufu era emukakasizza bayinze emusigaza bali obuka ki bw'olina ebibala kubanga kisekwa abadde akikubiriza musigadde muli ba kika ki bumu omutuba gufu gwakalinda kubanga ennyiri zaffe weziri wabula bannaffe bano abaatwala ensonga ku kasolya babadde baleetawo okweyiza obutali bumu abagamba niye luno luddeero luna luddeero wabula abaateekawo obutali bumu nga bagamba ngao kalinda mazzi ne kalinda luzzi so nga kalinda ali omu okuva olubereberye kabaka kimera kusakabaka kimera paka olwaleero so kubaka bwemba kwongera kubeera bumu kuzimba omutuba gwaffe tuzimbe essiga lyaffe omu n'akasolya kaffe nenyaffe Buganda